Gwe munnaffe ataaliwo nga tutandika okusoma ku kulima watermelon, kati kubuulire katono gye twatandikira omuli okutegeka ettaka, okusima ebinnya, okwo ne kwegattibwako engeri y'okuzisimbamu. Eyo nga tuvuddeyo, omukugu waffe Livingstone Mubiru agamba nti mu bbanga lya mwezi gumu oba okuyitamu katono, watermelon zitandika okumulisa, wabula eky'obulabe zimanya okutandika n'ebimuli ebisajja ebitalina mulamwa. Watermelon eno etandika okumulisa wakati w'omwezi gumu n'omwezi gumu n'ekitundu. Eba etandise okuwa ekimuli ekisooka. Naye ate ebimuli ebisitera okusooka mu bbanga eryo bitera kubeera bisajja. So tulwanyisa nnyo ebimuli ebisajja. Abantu abamu babeerawo nga balima watermelon naye nga tamanyi ekimuli ekisajja kye kitya, ekimuli ekikazi kye kitya. Kati ekimuli ekisajja kyo kifulumayo nga kimuli. Nga tekiriiko wadde akalaga nti kuliko akamere ka watermelon. Era weesanga nga kyo ne wekigwako enjuki ezifaanana zityo bammeka. Era ko tekeeyongerayo kamala ne kakala ne kagwa. Ate nga akamuli akakazi ko kavaayo nga watermelon kweri nga eno tekannayanjuluza. Wekanjululiza bwe kati enjuki neegwako nga kafatalizingibwa nga yeeyongerayo nga watermelon. Agamba nti watermelon okuva lwe zikubye ekimuli kizitwalira ebbanga lya myezi okukula obulungi, ekitegeeza nti abazirimye abo abatandika okuyoola ensimbi. Melon eno sukaali F1 gye twogerako ekulira wakati w'ennaku 8 n'ennaku 95. Ekinene nnyo bala nti eri wakati w'emyezi 3 ne wiki singa 2. Ne wali eri ku nnaku 75 oba olondalondamu ziri ezasooka. Kati kitwandiise nti maximum peak zonna zonna zikuze we wakati w'ennaku 9 n'ennaku 8. Nga bwe tukimanyi nti buli mulimo gubaamu ebisoomooza, katulabe ne ku ebyo ebisoomooza omulimi wa watermelon omuli ebbula ly'amazzi okwo kwogatta n'ebirala. Katugeze olimidde ku lukalu. Ojja kwesanga nga omusana guzze, guzikubye, zikuze mpola, tezibaze. Oli alimye watermelon tasobodde kwawula kimuli kisajja ku kikazi, ebisajja nga bize nga bingi, niwe sa nti afuna okusoomoozebwa okwo n'agamba nina ennimiro yange naye melon nga tezisa. Abalala wesanga nga yakozesa mabanga matini ne zisakaatira nnyo we ziba zaakula. We zisakaatira kizireeterera obutakuba bimuli. Mu birala ebisoomooza omulimi wa watermelon, z'ensigo ezirwa mu ttaka n'ezento nga kizibeerera kizibu nnyo okumera, kyokka nga yazisimba aba yaziteekamu ensimbi. Bwe bagula ensigo ng'erudde mu dduuka temera evundirayo mu ttaka. Naga nasimba ennimiro yange naye mwameramu ebikolo bya lumaggamagga, kiva ku nsigo ezirudde mu maduuka. Waliwo ensigo era ze bapaakinga nga zikyali nto. Niwesa nti wagisimba temera. Waliwo kye tuyita dormance, ensigo ng'eruddemu nnyo ngoba bagitereka bubi. Kati ensigo eyo gireeta ate n'ogisimba era ne kigigaana okukola ki okumera. Mubiri wa gamba nti waliwo n'obuuka obuzitawaanya ennyo ng'abazirimi alina okuba omwegendereze ennyo bw'aba waakuzifunamu. Kubanga bwe tutunula endwadde wajja kubeerayo zifango na ziroot rot ze zitera okutawaanya. N'osanga meroni yonna yonna ekoze kiyero ogenda ogikwatako ng'omulandira gwavunda gye tuyita root rot. Ekyo zibeera under fango diseases, ebirwadde ebyo bibeera nnyo common na ddala mbisenyi. Niwesanga meroni ekikolo kyonna ogenda okikolako nga kivunze. Naye kati obulwadde oba obuwuka obukyasinze okusoomooza meroni bwe bulwadde waliwo bwe buwuka bwe tuyita kalalankoma, waliwo ze tuyita aphids, ezo zitawaanya nnyo watermelon. Awo wennyini we tugenda okutandikira ku mulundi ogujja, era tusaba oleme kubulawo kubanga lwe tugenda n'okufundikira okuyiga kulima watermelon, olwo ate tulyoke tusoosootola ekifuna ekirala. Stella Nandawula Sendagiri ne Samuel Kawoya, BBS Terefayina, obulimi n'obulunzi.